Abayisiraamu mu Uganda bakeredde mu kiyongobero olw'okufa kwabadde omubaka wa pulezidenti ye Kayunga era yali omwogezi w'obuyisiraamu ku kasozi Kampala mu kadde Haji Nsereko Mutumba Mungu gwajjuludde okuvambula mu bwensi eno mu kiro ekikeesezza olwaleero. Okusinziira ku b'oluganda olwa Haji Nsereko Mutumba ono Afudde atwalibwa mu ddwaliro e Lubaga. Abantu ab'enjawulo boogedde ku mugenzi Haji Nsereko Mutumba olw'enkola ye ey'emirimu gye boogeddeko nti ebadde nnungi era omuteeseteese omukulu mu yafeesi ya Pulezidenti Haji Yunus Kakande agambye nti omufu akoze ennyo okugatta obusiraamu. Yali ng'akyali mu kibiina kye kyekyayina ekyasooka ekyali emijo gye yali akozesa. Yatuyambanga nnyo mu mobilization okumobilizinga abantu towards supporting NRM ne development. Kakati oluvannyuma ate ng'alina mu meat packers awo neyakulira abasuubuzi bo mu meat packers n'oluvannyuma ate n'agenda mu Supreme Council n'abeera omwogezi wa Supreme Council. Omulimu gwe yakola n'ettende ery'amaanyi okutuusa ate omukulu bwe yawummula okuva ku Supreme Council ate omukulu n'asiima n'amuwa owaladdisa ate abadde atandise bulungi e Kayunga ngaagezaako Kayunga disebe inamu ebintu naye byonna abadde agezezaako ebbanga lyamaze eri emyezi gino ng'ena naye bwatyo Katonda bw'asazeewo yaleeta ate yajjawo. Nyini ntebe wa district ye Kayunga Andrew Muonge agambye nti okufa ku mbaka wa presidenti kuba kubye enchukwe. Feno tulimu kutia kuhitivu kubanga joto abadde naye abadde ne security meeting kwe guru tuanyu sefe na kuwa ya vude ku district sawa kumine mchitundu na agena mkatale Kayunga abachara bakatale wade baina complaints ntibote bali mu parish development model ila na havayo bulungi na dekampara norwe chonga district tuina enchukwe ya amanyi olw'okufa kwa RDC waffe tusaba buli omu agume kubanga mukama Katonda ya gabeera yajjawo omukama Katonda amuweke omuleke emirembe. Bamaseeka abaweerezaako Haji Nsereko Mutumba ku Supreme Council bagambye nti baviiriddwako omuntu abadde ow'enjawulo mu kwagala obusiraamu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nze Sheikh Imran Sali imamu wano ku Uganda Muslim Supreme Council. Okufa kwe kulina kinene kyekunjigiriza kiddala okufa kwa mazima ateete kulina kiseera sembayo kubeera kwogerako naye ku lwomukaaga tujja kubaawo nga tumusubwa nga mmanyiko ng'omusajja teera ntama ate omugezi. Nze Sheikh Anas Simba memba majirisi ulama mu Uganda Muslim Supreme Council naye kitalo nnyo mawulire agatutuuseeko okufa kwe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eggwanga lifiriddwa omuntu omugaso tufiriddwa Haji Nsereko Mutumba Mungu amusaasire Katonda ateekateeka okufa mubeera ye nga tukulina saawa. Omu ku baana ba Haji Nsereko Mutumba anyonyola ebibaddewo. Afudde nga tugenda mu kkubo nga tugenda tumutwala mu ddwaliro tubadde tumutwala mu ddwaliro e Lubaga n'afiira mu mmotoka tewaali atandise tukuyana n'afiira e Lubaga. Haji Nsereko Mutumba Mungu amusaasire ebyamusobako. Akulira oluddo olw'ekikugu mu kitongole ekya Kampala Capital State Authority ajjiddwako obuyinza obwanjula embalirira y'ekibuga Kampala mu lukiiko lwa bakkansala. Obuyinza bwonna obw'okwanjula embalirira eno buteereddwa mu mikono egy'olukiiko lwa City Executive Committee olukulirwa omuloodi mmeeya w'ekibuga Kampala okusinziira ku nnongoosereza eziyisiddwa akakiiko ka Palamenti akalondoola ensonga z'obwa pulezidenti. Akakiiko kano kabadde kekenneenya ennongoosereza mu tteeka lya KCCA era nga alipoota yaako esuubirwa okwanjulwa olwaleero mu ngeri ya ssemutego tegulwala mugongo nga kye baagutuma tegunnakikwata. Wabaddewo okusika omugwa wakati w'oludda olw'ekikugu mu Kampala n'oludda olwa State Executive Committee ku alina obuyinza okwanjula embalirira y'ekibuga Kampala ey'olukiiko olwa bakkansala okugikubaganyako ebirowoozo n'okugiyisa nga bibadde bifuukidde ddala bya bwaddiba buli omu asikazza wuwe. Obuzibu bubadde buva ku nnyinga ey'19 ey'etteeka erirungamya entambuza y'emirimu mu Kampala eyali yassa obuyinza mu yafeesi bbiri okuli eyakulira eby'ekikugu mu Kampala n'eya State Executive Committee tizombi ziyina obuyinza okwanjula embalirira eno. Akakiiko ka Palamenti akalondoola ensonga z'obwa pulezidenti akabadde kekenneenya ennongoosereza mu tteeka lya KCCA kaakano kasazeewo nti akatundu 19 fa kagibwe mu tteeka lino obuyinza bwonna obw'enkomerero okwanjula embalirira ya KCCA busibwe mu mikono gy'olukiiko olwa Lord Mayor.
Munongo sereze ndale mpya akachiko ka parliamenti kano kawadde minister wa Kampala obuyinza nga yebuza ku minister w'ebyensimbi ne minister w'abakozi ba government okugereka emisaala n'ensako yonna y'abakulembeza abalonde mu kibuga Kampala okuvira ddala ku Claude Mayor w'ekibuga ba mayor b'amagombola agakola ekibuga ekikulu ba kansala ku mitendera gyonna saako ba speaker era ku mitendera gyonna egy'ekibuga ekikulu Kampala. China jukiru anti parliament bwe yakole nongo seleza muteka lya KCCA mungkumi bili mungkumi na muenda nesawe bifebi yaba speaker ukuli wa waste hall na aba division ato musala guawe nensa kwe yawe tebya sibu amu muteka lino elaba speaker abali we chisanji HWD bali tebasa suru ansa kwe yado musala. Kinono checha waliriza government okuzaayo etteeka lino mu parliament ensonga eno eterezebwe era ensonda mu kachiko ka parliament akabadde kekenneenya etteeka lino zibulidde radio eno nti minister wa Kampala ng'akolera omu ne minister ow'ebyensimbi saako minister abakozi aba government agenda kugerekera ba speaker bano omusaala n'ensako batandika okusasulwa. Ba speaker bonna bali we kisanje kiise ne ba speaker bali woka kano bonna bagenda kusasulwa omusala gwabwe nensa ko je batafuna okusinzira kunongosereza muteeka lino ababaka ku kachiko ze bakanyizzaako anti bulijjo obugumiikiriza bulumise mmese ku ddiba lya kapa. Omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museven Tibuhaburwa akuzizza abasirikale mu polisi ya Uganda abasuka mu lusanvu n'abasa ku madaala agenja ulo naddala aba abamaze ebbanga ery'emyaka 8 nga tebakuzibwa mu polisi ya Uganda. Entonda zitegezeza radio ya Kabaka Kyabasa ensajja ti President Yoweri Museveni kino akikoze oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya okuva mu basirikale ba poliisi abali ku madaala aga wansi kuvulugwa abadde yeetobese mu nteekateeka ey'abasirikale okubakuza. Kino ekijjidde nga President yakamala okugaana okwongezaayo kontulakita ez'abasirikale ba poliisi abali ku ddaala erya director yadde nga abamu baabadde basabye kontulakita zaabwe zizibwe obuggya. Mu basirikale ba poliisi ababadde basabye kontrakita zaabwe zizibwe obuggya naye President n'agaana kwe kuli ne Hassan Kasingye abadde avunaanyizibwa ku poliisi n'omuntu wa bulijjo Andrew Soloweni, Dr. Steven Kasima, Abasi Byakagaba, Grace Akulo, Edward Yochomu, Godfrey Bangirana, Joseph Mugisa n'abalala. Ensonda zigamba nti oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya ku ngeri abasirikale gye bakuzibwamu mu poliisi ya Uganda omuli n'abamu okumala okuwaayo enguzi ne balyoka baweebwa cepe President yateekawo okunoonyereza okw'enjawulo nga kwakizudde nti abasirikale ababadde tebalina banene mu gavumenti bebeekwatako babadde basanga obuzibu okukuzibwa ekintu ekimenya amateeka ga poliisi ya kuno. Ensonda era zitegeezezza nti abamu ku basirikale abakuziddwa babadde bamaze ku ddaala erimu okumala emyaka wakati w'omunaana n'amakumi abiri kyokka ng'ate waliwo abalala abayingidde mu poliisi oluvannyuma abazze bakuzibwa mu bwangu mu ngeri etali nnambulukufu. Ensonda zigamba nti abakulira poliisi babadde baagaana okukuzibwa kw'abasirikale nga beekwasa ebbula ly'ensimbi ez'okubasasula nga bamaze okukuzibwa naye kino kyawakanyiziddwa President Yoweri Museveni. Ayogerera polisi ya kuno Fredi Enanga ategezeza CBS ti ensonga zino ye abadde tazimanyiiko. Kitegeerekese nti mu basirikale abakuziddwa mwe mugenda okuva abanadda mu bifo byabo abaawummuzibwa oluvannyuma lwa kontrakita zaabwe obutazibwa bujja. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Cortez Multi Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange bannanga bamujeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Multi Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Multi Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi. Akanzali akazito yemfazo ne zifuno obuwomi obusukulumu. Sako Sahara Tangawizi Tea. Amajani agawa chaiwe dekende. Na ye nafuno obuwomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS ngabili maduka gonna. Dembe lyo okusaba kooti okukujjako obuvunaanyizibwa obw'okutuukiriza ekiraamo ky'omufu nga munnamateeka kasi mu Ssekalema bw'annyonnyola. Singa omuntu mu kufa akulambira okubeera nga gwanaatika mu nkola ekiraamo kye kikakatako okubeera ng'otuukiriza obuvunaanyizibwa obwo wabula olw'ensonga emu oba endala singa weesanga nga tosobola kubeera ng'otuukiriza obuvunaanyizibwa obw'okugaba ebintu by'omugenzi
ng'otuukiriza ekiraamo kye oliwaddemu okubeera ng'otegeeza kkooti nti omulimu ogwakuwe gwe tusobola okubeera ng'ogutuukiriza n'ogisaba ebeerenga okujja ku mulimu ogwo ogw'okubeera executor w'ekiraamo ekyo. Era singa okola ekyo amangu ddala kkooti beerina okutegeeza ofiisi ya administrator general ekola ku nsonga z'abafu nti omuntu eyalaamirwa okubeera ng'atuukiriza ekiraamo ky'omugenzi asuddewo obuvunaanyizibwa obwo. Era ofisi ya administrator general amangu ddala ino kubeera ng'etuuza olukiiko lwa famire okubeera nga basalawo baani abanaalondebwa batebeere nga batuukiriza ekiraamo ky'omugenzi nga bwe yasalawo okubeera ng'alaama ebintu bye ebinaakolebwa oluvannyuma lw'okufa kwe. Minister omubeezi avunaanyizibwa ku bya tekinologiya oweekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebugwawo asabye abavubuka bettanire okufuna obukugu mu tekinologiya basobole okutambula n'omulembe guno wamu n'okwekulaakulanya anti bulijjo enswa bw'ekyusa amaaso nga naawe okyusa envubo. Bino oweekitiibwa Ssebugwawo abyogedde ayanjula enteekateeka ey'omwoleso ogukwata ku nkola ya sayansi ne tekinologiya ogunaabeera e Makerere omwezi guno wamu n'engeri abavubuka gye banaayambibwamu okufuna emirimu nga beesigama ku nteekateeka kaya science ne technology ka opportunities zo weziri nyinji nyo mumaso ero mtu anapatamanyi ICT ja kubanga asigadde mabega nyo kubaka kati ensi bwefanana ebintu kakati biri online ebintu kakati tukosa technology ete tuchadda mabega gwanga tili chadda mabega nolecho omuntu otoko okumanya okwenyigira mu kuyiga ICT obaka yite information communication and technology obengo otukagana nomulembe ngabwe fana. Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebugwawo agambye nti mu kaweefube w'okulwanyisa ebbula ly'emirimu minisitule ye etandise entegeko y'okufunira emirimu abavubuka abalina obukugu mu tekinologiya ng'ekwatagana ne kampuni eziri mu nteekateeka eno anti bulijjo awaggwa ekkute wabulwa bulondererwa. Kiki ekigendererwa mu National ICT Job Fair eno? Ekisooka era tukkiriziganyiza n'amakampuni ago gonna agagenda okujja okwolesa nti buli kampuni yonna ejja okwolesa erina ebintu bisatu byeteekwa okuwa abaana baffe naddala aba batalina mirimu. Ekisooka okubafunira emirimu, ekyokubiri bajja kuba nga basobola okufuna internship. Internship y'okusomesa abaana okumanya ebikwatagana n'emirimu egy'ekitongole. Olukiiko oluddukanya empaka z'ebika by'Abaganda ez'omupiira ogw'ebigere n'okubaka lukakasizza emipiira egy'oluzannyo olwa quarter finals olw'empaka ez'okubaka eri ebika 8 ebyatuuse ku mutendera gwa quarter finals okuva mu bibinja. Mu mipiira gino bazzukulu ba Lule Kasujja Kyesimba Abengeye bagenda kuzannya ne bazzukulu ba Katongole Mugatta Abente, ate bazzukulu ba Lubega Nsamba Lukonga Abengabi Batunke ne bazzukulu ba Kakooto Mbazira Abennyonyi Ennyange, era ng'abawanguzi mu bano bagenda kusisinkana ku mutendera gwa semifinals. Bo bazzukulu ba Mukibindu gw'Abolugave bagenda kumeggana ne bazzukulu ba Nakirembeka Ab'Omutima Omusajji, ate bazzukulu ba Ndira mu Biruga Bunga Ab'Emmamba Batunke ne bazzukulu ba Kyoto Kiwutta Makumbi Kayira Gajula Ab'Embogo, era nga ne ku bana abawanguzi bajja kusisinkana ku mutendera gwa semifinals. Emipiira ku mutendera gwa quarter finals gigenda kuzannyibwanga 8 omwezi guno mu kisaawe ky'Ewankulukuku. Rose Kala akulira eby'ekikugu mu mipiira gy'ebika by'Abaganda egy'okubaka asabye ttiimu z'ebika 8 ezituuse ku mutendera guno okweteekateeka obulungi ate n'okukwata obudde ku bisaawe era emipiira gyonna gigenda kutandika ku ssaawa 4 ez'enkya. Ennyonyi Ennyange be bannantamegwa b'empaka ezasembayo mu mwaka 2019 nga baakuba Emmamba Obugoba bwali 26-25 e Masaka mu Buddu. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Omutaka Musolooza aba muzira nnyonyi nga yeddira Nakinsige muzzukulu w'omutaka jjajja Kyeyune Emirembe mu Kyaggwe nga Musolooza yakumira Ssaabasajja Kabaka omuliro. Omulimu gwa Musolooza gwatandikira ku Kabaka Kato Kintu Emagonga mu Busujju, ng'omusiige yasooka okukumira Kabaka Kintu omuliro yayitibwanga Ssekituba, ng'erinnya lino erya Ssekituba Kabaka ye yali mujjako n'amutuuma Kyasanku Kakumirizi. Nga tugenda mugebweru, sooko jjukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi.
Olwalere na kuzo mwezi ziri satu omwezi ogwo munana ogwa muwakanya omwaka ogwenkumye 2022. Bwalwali bwe luti mu 1976 gye miyaka na mukaga ejakayita amaje gazinga ko university yemakerere okukakanya abayizi abaali batamuse nga begugunga bawakanye fuga b netemu ebyali bikolebwa government ya Idi Amin Dada. Bino byajjawo oluvannyuma lw'okubuzibwawo okw'abayizi abawerako ku yunivasite ya Makerere. Naddala okubuzibwawo kw'omuyizi Jeruto Esther Cheshaya gwe baakwatira entebe ng'akomyewo Uganda, saako okutemulwa kwa Wadeni Nanziri Tereza Mukasa Bukenya ow'ekisulo kya Afrika omuyizi ono mwe yali asula. Amaje gaamini gatta abayizi nga kigambibwa nti abali mu kikumi kw'olwo tebaalutonda. Eyali akulira abayizi Good President Olala Otunu ne bannabiri mu bataano nabo baakwatibwa ne baggalirwa mu nkambi y'amagye e Makindye n'ekifo ky'obwa Good President General Idi Amin Dada n'akiwera. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0709699337. Omumyuka wa president wa Kenya Kipchirchir Samoei Arap William Ruto ayongedde okulumbagana mukama we president Kungwa Magana Kamau Wangengi wa Muyiga Uhuru Kenyatta olw'omukulu oyo okwongera okuwagira asimbiddwawo aba Azimio la Umoja nga ye Raila Amolo Odinga ku bwa presidenti, n'agamba nti ono byakola kakati alabira ddala nga tebisaanidde byannantagwa butonga akafuba kenyonya akenkulu n'akento babubaaza bumuli. William Samoei Ruto nga yasimbiddwa omukago gwa Kenya Kwanza avunaanye President Kenyatta kyayisa okumulyamu olukwe nti ng'ate yali akimanyidde ddala bulungi nti yeegwanyiza obwa pulezidenti, naye n'amala n'amuvaamu mu ssaawa envannyuma ekyanoganya nti abataka nkwenge gw'olya naye yaakutta. Ruto bwati agamba nti ne Odinga yennyini yeesimbyewo okuba pulezidenti yaliko saba minisita wa Kenya yeenyigira nnyo mu kuwubisa n'okuwabya pulezidenti Uhuru Kenyatta, era ng'amagezi amabige yawa pulezidenti Kenyatta ge gaaviirako ebbeeyi y'ebintu okwekanama mu nsi eya Kenya ng'ono ye yali kanaaluzaala ng'omuwulwa mulisa ku mmere. Ruto bwati asabye banna Kenya nti bamulonde nga pulezidenti mu kulonda okunaabawo wiiki ejja, n'agamba nti ne bwe yandibadde ye teyeesimbyewo ekituufu kiri nti Odinga tasaanira nga kiba kya bulabe nnyo okumukwasa ensi yaabwe kubanga ajja kugitomeza. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Pharma gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakawangamudde bagambye nti ekimu ku bintu ebiraga nti omuntu waakuwangaala nnyo ku nsi batuuke n'okumuwalulira ku kaliba bwe busobozi bwe okuyimirira ku kugulu okumu okumala ebbanga eggwanvu. Abayivu abaasomanga n'abaana abakyafu abatayagalanga kunaaba ku makya ng'amagulu bagayisa mu ssuulu ow'okumuddo nga bagenda okusoma, okunoonyereza okw'omulundi guno bakukwanaganyiriza Brazil ne Bungereza ne balondoola abantu 17 abali wakati w'emyaka 5-75. Ababangufu bagamba nti omuntu asobola okuyimirira ku kugulu okumu okumala ebbanga eppanvu kaba kabonero akalaga nti omubiri gwe mugumu bulungi tegumala gatambalwa ndwadde, so nga ne bwe zibanga zigutambadde gwanguyirwa nnyo okuzirwanyisa okuzimala amaanyi. Abadde omusaale mu kunoonyereza kwa luno omugezi Dr. Judith Watman abantu atuwadde gabusa nti bulijjo twegezengamu ku kuyimirira ku kugulu okumu nga totambula nga n'okukola dduyiro kye kimu ku ebyo ebiyamba okunyweza kino okukiggyamu omulamwa. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Abaisiramu mu Uganda bakeredde mu kiyongobero olw'okufa kw'abadde omubaka wa pulezidenti ye Kayunga, era yali omwogezi w'obuyisiramu Kasozi Kampala mu Kaddo okumala ebbanga eggwanvu Haji Nsereko Mutumba mungu gwajjuludde mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero. Akulira oludda olw'ekikugu mu kitongole kya KCC ajiddwako obuyinza obwanjula embalirira y'ekibuga Kampala mu lukiiko olw'abakansala. Obuyinza buno obw'okwanjula embalirira eno buteereddwa mu mikono egy'olukiiko olwa Lord Mayor. Omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museven Tibuhaburwa akuzizza abasirikale ba poliisi abasukka mu 7 abawadde amadaala ag'enjawulo, naddala abo ababadde bamaze ebbanga lya myaka 8 nga tebakuzibwa, nga kino akikoze oluvannyuma lw'okwemulugunya okuwulirwa mu poliisi ng'aliwo abeemulugunya nti atalina kakwate n'abamu ku bakulu nti tamala gakuzibwa mu poliisi ya Uganda.
Amyuka president wa Kenya kipichirichiri Samoei Alapu William Ruto azemo okulumbagana mukama we president Kungwa Magana Kamau wangenge wa Muyigai Uhuru Kenyatta olwokusala okuwagira asimbiddwa awo mukago gwazimyo la umoja nga ye agwambo Laira Amolo Odinga nti gwe abawagira kubwa president na agamba nti mukama we president Kenyatta yamulyamu olukwe nga tayali akimanyide ddala bulungi nti Ruto obwa president abwagala bannaffe amawulire agesawe no bwega tyo bwegagenze tova ku radio y'obujjajja.